njagala nkusomere namba nawe yaka tuliro lwalero saving namba zino ozikozese zisobola okubako kyezikugattako funa wo wandika funa akakalamu funa peni funa olupapulo b'ekitabo owandike namba zino enamba ya fair office ya Airtel 0753 Rukaga ano 0753 bibiri ana Rukaga atano 0753 bibiri ana bibiri nya Rukaga bibiri nya 0 yes bibiri ana bibiri nya 0 Rukaga atano Mukaga 50 ya MTN eri 0754 313 551 0754 313 551 eyange yo mu ngalo gikozese nnyo ku WhatsApp eri 0787 383 79 0787 383 musanvu mwenda 0 osobola okutunoonyaako ne ku mitimbagano gyonna nga TikTok, Facebook, YouTube n'emikutu emirala gyonna ng'oteeka mu butesi kigambo nti Youth Platform Africa n'obanga otwotabuliro bye twogerako bikwatwako birabibwako biriibwa nako nkulisaayo mwenna be twagenze nammwe ng'asatu ku Sunday eno yennyini ewedde. Twali ku faamu twalambula era aba investors ab'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo mwenna abazze batuuliriza ku Pearl FM ne mujja ne mutwegattako abamu ku mmwe mwalambula abalala mugenda kulambula abo be baakatwegattako naye abaatwegattako omwezi nga gumu emabega. Omuntu bw'abeegattako kimutwalira bbanga ki okulambula embuzi ze? Mu bbanga lya myezi esatu obeera omaze okulambula embuzi zo. Obeera omaze okufuna investors ID nga bw'olaba national ID ekakasa nti oli muna Uganda obeera ne ID ekakasa nti oli investor mu God's project eno yes tuba tumaze okuwa certificate yo ekakasa nti oli investor tuba tumaze n'okuwa uniform yo kitegeeza ebyo byonna egye emirimu gyonna kasitomaliriza okutwegattako tujikolako mu bwangu ddala mu myezi esatu ne gibanga giwedde kati mukulambula balambulira mu uniform. Yes, bambala uniform ne banyirira nga Youth Platform Africa bwiri yentegeka. Ebintu byaffe byonna byanteekateeka n'olwekyo tubawa uniform ne tubeera uniform nga tuli ku faamu. Ne gy'oli eyo yonna ng'osobola okugyambala. Kati ntegeera nti anti zino embuzi zezange kuba ziba nnyingi. Manya nti anti zino zange, zino za gundi, zino za gundi. Embuzi zino okumanya nti zizo tuziteekako laama oba tuziramba. Tuziteekako obulambe ku matu gaazo. Obwo obulambe oba erinnya lituba tutadde ku matu ly'erimu erinnya eribeera ku ID oba ku kaadi yo gye tuba twakuwa kubanga nga investor tukuwa kaadi kaadi eyo ebaako erinnya erinnya eryo libeera ku kutu kw'embuzi ky'ovaola abantu bwoba otuuse ku faamu nga waliyo embuzi z'aba investors banjawulo kikwanguyira okwawula embuzi zo ku z'abalala so oyina kubanga ID yo girina mu ngalo n'olyoka otegeera nti zino zange zino si zange. Embuzi zino waliwo abantu abaze babuuza ku butya bw'aba ayagala kugulira omwana we zisobola zitya okumuyamba mu maaso nti omwana amaze okusoma omutaddemu ssente asomye amaliriza okusoma embuzi zino zisobola zitya okumuyamba ku mulembe gwe tulinamu ogwaleero ogw'ebbula ly'emirimu. Zimugasizaawa. Kakati njagala nkubaliremu ekibalo ekyangungu omanye embuzi zino niruli twakibala naye abamu baakuba amasimu ne bagate bakitegedde bulungi kati abamu nemba nnyonnyola n'ensaba nnyinyonnyole n'abalala abawuliriza oba oliawo abatwegasseeko lunaku lwaleero njagala nkubalire ekibalo nga kiva ku mwana wa nasale gw'ogulidde omugabo ogw'embuzi ttaano ne gukula naye mpaka waamaliriza university gusobole okumuyambako aleme ave mu lukalala lwabo abayayaanira emirimu oba abanoonya emirimu wabula yeegate ku lukalala lwabo abatondawo emirimu kubanga emirimu gyetaagisa capital capital yono obeera omaze okumufuna
mu myaka esatu gwatwega seko lwaleero omwana wa abeera ayina embuzi 15 embuzi 15 tazitutte ne zeeyongera okuzaala mu myaka emirala esatu abeera ayina embuzi 45 tuddeyo ke mabega tundoza ku kibale bwetuti nti omwana ayingidde bebi mu 2023 chegeza wa yingirira P1 abayi nembuzi 15 exactly olwa mazina sali abayi nembuzi 15 watu kina mu P3 abayi nembuzi 45 wamalira yo P6 obeche omukaga abira inembuzi 13.5 13.5 zitandika okumuwa embuzi 13.5 buli mwaka okumala emyaka emirala 3 nabanga ayina embuzi 4.5 olwali mu secondary 3 senior 3 wamalira ko senior 6 abera inembuzi 10215 wow ole embuzi zibadde zimuwa 4.5 buli mwaka emyaka 3 zembuzi 10215 olwamaze senior 6 atandise okwetegeerera ebyadda aha yeyongerayo ku university university za fair courses zisinga za myaka 3 aha katubale emyaka 3 emyaka 3 gino wagenda okujimalira agenda kuba ayina embuzi 13.5 mubangire emyaka 3 jamara ku university jona awamu emyaka egyobobo gigasse omwana wawa nasomera emyaka 18 ngatana nasoma mulimu gwagenda kuwa ngatana bakutandika kuyingiza sente naye omwana wagenda kumala emyaka 18 ngasoma ngayingiziza embuzi 13.5 bwe tukubisaamu ku muwendo gwa leero mu sente buli mbuzi ya 5,000 olwa leero eki kyasobola okukyuka ne muluna kulumu tubalira kati kukaddeka tubalire ku 5,000 embuzi 13.5 agenda kuba ina akawumbikamu n'obukadde 822 ne 5,000 kambu baddiremu kaka akawumbikamu n'obukadde 822 ne 5,000 kakati omwana wo wana amalira university bino byonna ayinza okubanga teyabimanya nti gwe wamugulirayo omugabo gwe naye kaakati omubikulira omubuuza business ki gy'oyagala okutandika obimubuuza oli mugumu nga n'akamwenyu mwenyu kwe kali lwaki kubanga obeera okimanyi nti wakola ki wasiga. Kye kino kinayogeddeko bwe wafuna obukadde 2.5 wabusiga tewakoma ku kutwala mwana wo mu ssomero kumuteekateeka naye ate wamuteekateekera kati awo abasinga we tubulira abazadde abasinga awo we babulira tuteeseteese nnyo abaana baffe naye ate tetubateeketeekedde tetulina kye tutegeseewo tutegesa abaana naye ate tubategekera ki bibiri birina kutambulira wamu yes omwana nga bw'onoonyeza school fees n'omusomesa weebale noonyaayo n'ensigo omusigire osige ensigo egenda okumuwa ebibala byagenda okutandikirako ng'amaze okusoma oba kitegeerekeka bulungi tuyinza okuba nga tetwagala nnyo kulowooza ku myaka mingi mu maaso naye ate lowooza ku myaka egyo emitono gy'olabanga emingi ng'ogizza emabega oyinza okweraliikirira nti bannange sente ensize nga sente zifa naye z'otasize n'ozisigaza zikoze ki baakubba 12 akakadde ze battabbe ezaasigalawo zikukoleddewo ki weziryo zirabako mu ngeri ey'enjawulo nja kwebaza bonna abali ebweru wa Uganda abatunoonyezza okuyita ku TikTok nga balaba ku vidiyo zeezo ne basiima emirimu gye tukola era ne batwegattako ali ewala osobola okukola enkola y'emu osobola okukozesa enkola y'emu n'otwegattako tekikwetaagisa kutambula mayiro 10 kujja Kampala olyoke otwegatteko guno omulembe gwe tuliko gwa .com ebintu biddukira ku speedi ya kizungirizi osobola okuba ng'oli wabweru wa Uganda n'otwegattako osobola okuba ng'oli wala ne Kampala n'otwegattako osobola okuba ng'oli kumpi n'ojje Nansa na wetusangibwa e Naluvule ku Hoima Road oba n'ojja wano ku Irubaga ku Rubaga Road bw'otuuka ku nkulungo ya Kabaka n'okiriranga agenda mu kibuga awo wennyini wetuli opposite ne Access Building oba Winners Chapel
Tuli awo aba Youth Platform Africa wosobola okutusanga n'otwegattako. Ali ebweru osobola okuregisteringa online. Yes, osobola okutunonya ku website yaffe www.youthplatformafrica.com. No banga ojuza forms ezo, no banga otwegattako. Kitegeeza tekikyakwetaagisa nnyo kutambula ngendo mpanvu oje otwegatteko. Ekirala ekyenjawulo okutwegattako ekyewetaaga okubeera nakyo. Wetaaga okuba ng'olina National ID oba ekikulanga National ID. Wetaaga okuba nga olina next of kin oba omusigirewo. Gw'osobola okutuma nga toliiwo. Asobola okusikira ebyobugagga byo bw'oba ng'ofuddewo. In case. Kyogerako si yakireeta naye kisoboka. Kibeerawo. Mwongere namba z'essimu. Enamba z'essimu eza office ziri 0753. 0753. 24 Lukaga 5. 0753. 24 Lukaga 5. Ya MTN eri 0774 313 Lukaga 5. 0774 0774 313 551. 0774 313 551. Eyange eyomungalo eri 0787 383 383 9 kanjibaddiremu 0787 383 9. Ezo enamba zikozese nnyo zeyambise osobole okubanga otutuukako.